Kadama wenna joli olimupya wakayingira mu kiyumba oli mu kiyumba wakamala mu bbanga naye ng'embeera ebadde nga erina obusayinzi buno bwe nkugamba ate nga Mukama wakugamba yakozesaako ensi zino wammanga muganda wange vidiyo eno eyo eno yo kwaniriza gwe omulabi wange wa Facebook page yange eya Kadama Nation wamu ne YouTube channel yange eya Kadama Nations muganda wange tuwelalira kusubscribinga likinga sharinga video ne tuke ku muntu oyoyinana abaddeyo mulukunya olw'ensonga eno oba endala muganda wange gwe ate omupya eyakatwegattako nkwagala nnyo gwe balikozesa ku famire eno famire eno yabakadama tweyambayamba twewa ku magezi okusobola okutunula ekutaluza ekyeyo oba contract zange ebulungi muganda wange nga Mukama yakozesaako ensi zino wammanga era ng'olaba embeera zino wammanga mu nnyumba eyo muganda wange buma okole bwe baba nga bakusasula era nga bakuwa omusaala gu bulungi era nga tebakuvuma ekisookera ddala muganda wange Mukama nga yakozesaako Omufiripini mu nnyumba ye muganda wange ebintu ebimu nga bino wammanga oyinza okutabifuna sabuuni kologeti ngoye biki oyinza okumaliriza nga gwe obikoze gwe obyegulira lwaki kugamba ekintu kyo ba n'abantu abantu abo bafeedi bali so extravagant bamanyi nnyo okwegulira ebintu ate bagula ebintu nga bo ne balaga ne bakama baabwe nti twesobola bamanyi n'okwegulira emmere bano b'olaba ky'ovaolaba ojja kutuuka mu kiyumba ng'emmere yaamu oluusi ya bulumi okugiwa kadaama oba okugiwa omukozi olw'ensonga nti bano abantu bano baabamanyiza nti omuntu asobola okwegula kadaama asobola okwegulira emmere asobola okweyalirira asobola okwegulira toothpicks gamba ne sayinidi zonna zonna kadaama asobola ozeegulira ku musaala gwe kati ka Mukamawo yeyo mentality gy'aba alina mu bwongo nti kadaama asobola waba yakozesaako mu Indonesia muganda wange suubira nti ne w'onoolwala Mukamawo tagenda kufaayo olw'ensonga nti bana abantu bo bakama baabwe bamanyi nti bakama baabwe baba bakama baabwe asobola okulwala n'asigala ng'akola asobola okuba nga taweebwa mmere n'asigala ng'akola asobola okubbibwa eya tiketi n'asigala ng'akola ne bamugaana okudda ewaabwe n'asigala ng'akola kati bo bakama baffe baba balina mentality eyo nti kadaama talina waabwe kadaama alina okubala emyaka ena kitegeera so muganda wange ebiseera ebisinga ky'ovaolaba nkugamba weebereremu nga gwe omuntu nga gwe kadaama nti abantu bano oluusi abantu batandisa okukozesa baabakonya Mukama waba yakozesaako mu Ethiopia ndoza mu Africa tulina mu Ethiopia be bantu abakujja mu kifo naye n'alemera mu kifo ne baaba mutulugunya batya n'asalawo n'alemera mu kifo olw'okuba ewaabwe tali bubi basobola n'omukuba empi basobola n'okukola kyabaagala olw'okuba amanyi ewaka bali bubi kati Mukama waba yakozesaako omuntu bw'atyo ebiseera ebisinga kiba kizibu muganda wange obutayita mu mbeera oli gye yayitamu gwe olina kukyusa mbeera nga gwe omuntu mu bulungi polayiti n'ogamba Mukamawo bose nze kino sijja kisobola akugambe nga gundi yali akikola omugambe ntanti oli yali wansi ndala nange ndi wansi ndala kubanga ezensi bbiri ezisooka Indonesia ne Philippine bamanyina okwegulya eya tiketi eziba zeewaabwe kati gwe Mukama waba yakozesaako abo abantu oyinza okumaliriza otuuse ku nkomero ya kontrakiti akugambe nti sina sente za kontrakiti zaawunza eya tiketi weegulire ojja kutuuka mu nnyumba akugambe kadaama talya mmere yaffe weegulire gwe kenyini olina okwebeerera n'omugamba munnange kontrakiti yange eŋŋamba Mukama wange y'alina okungulira emmere baazi n'ensi z'abakonya bano abantu bano ababiri Indonesia ne Ethiopia ne Philippine
especially ndo meneji ya nefipini, babula kubali isamele mukama. Ila babalaga uli chumba chimanyi. Kati mukama waba ya kose sake nseze bidi, especially nse bidi Indonesia nefipini, mkwano wange, uja kusita na kubanga ye mukama wajia kubamani, bulichimo chimanyi. Umanyo kola amazi, umanyo kola masanyazi, umanyo kulongosa, guwa alunya esi, guwa kolachi, venda ina jibia joko uzanti kadamu, kadama jama yecho. Boy ino kwele mitinga, chota sogu la chileke, chota sogu la chileke, mugambe in a polite way, aja kutegira. Kale biyo mkanda, tole mwa mulimu, wakumanti embele kunyigiliza, ebisele ebisinga, baka mama feba, mwesisi nozi wakonya, ulokumanti, baba laga tibo, bakozi, ilawa inakola uchimu, katibu inakwewe, ilawa mga mkadama mnange, nusubula ukwe yamba yamba, mkama hao, asubule kutasa. Uwewe, usubule kutasa ulambo. Mkwagala nyo, kweba likola, mkama kumkumi, subscribe na uchano ya Fena. Liking, sharing, net video. Again, they all love a jidabe. Papa, aye.